esitwetoolo de n'engeri gye zikulamu nti ffe abasinze otusembe abadde bakulembeze baffe kyova laba tulina obulumi tuvayo ne twogera ku bintu bino si lwakuba nti tuba tulina kye tuvuga nti oba njagala nsi kundaba nedda mutima gwa kwagala nsi yo njagala obeebaza olw'okwagala ensi yammwe ngenda kuyisaawo kino waliwo ekigenda maaso okuva luli Zaakayo yavaayo najja ku internet najja n'atubuulira ng'eggwanga ng'ensi nti lumbuye waali mulamu bakola ekisoboka kyonna okulaba nga bafuna eddembe lye ne batubuulira ne ssente zeetaagisa okusasula balooya lumbuye afune eddembe lye Museveni yamanya tuluwana nabo balwana kyemulina okumanya luno tuli mu lutalo lumbuye tumwetaaga tumusigaze nabo baagala bamuwanuleyo okuwanula lumbuye ku intaneti ebanga enjujo gyeko akasolya ku intaneti kuno lumbuye wankizo ku intaneti kuno akoze omulimu gw'amaanyi kati gavumenti ya Museveni erwana nnyo okulaba nga lumbuye emuwanulayo olw'ebigendererwa ebimu byengendo bagamba naye nga sinabatuuka ku bigendererwa bino nga be mukimanyi bulijjo nti gavumenti ya mwami Museveni eyimiriddewo okukubuzaabuza buzaabuza ofuge yawulamu ofuge propaganda and misinformation bana abasajja gavumenti yaabwe esurvivingiddeku ebyo ebintu bye nkusomedde kati okuva luli Zaakayo yavaayo n'akola statement waliwo abatandise osasulwa okumala nyumba na Uganda amaanyi muleke nakukola ki nakufundraisinga babalowoozesa nti ssente zemuwaayo zakyagulanyi babalowoozesa nti ssente zemuli mu kufundraisinga ziyina ebigendererwa ebirala si zaalumbye abantu abasinze okulembera pulojekiti eno abaawerebwa omulimu gw'okuba pulojekiti eno okugitambuza mulimu katabanyi katamala emirundi eggulo kaatandikidde ku ekyo n'olwaliro kye kabadde kavuga ennaku bbiri nga tekannasirisaamu nzize mbagamba nti kano akalenzi kakozi ka Museveni n'oweekitiibwa pulezidenti bwe yali akalisiivinga ku kitebe kamwokya oba emageri yakimanya nti kano kambega kye njagala mumanye mwenna bannayuganda Kyagulanyi mukulembeze alisiivinga abantu b'enjawulo ate guru agatta abantu bonna kana akalenzi bwe yali akalisiivinga yamanya nti kazze kukola ekyo kye mulina okutegeera nti yakalisiivinga amanyi nti kakozi oyo Kyagulanyi era kino kigende eri buli muntu yenna ng'oli mu situage eno naddala ng'oli kumpi ne Kyagulanyi ku kitebe kamwokya ng'olina emizannyo gy'ozannya wansi ng'oluza tebakumanyi I'm here to shock you Kyagulanyi knows everyone ali ku kituufu ekyo njagala nkibabuulire weyinza okulooza oli mugezi nnyo ozannya eno ozannya neno nozannya n'eri Kyagulanyi amanyi buli muntu mukulembeze naye amanyi nti alwanisa abakozesa ekizibu kya Uganda Museveni gwe tuli mu kujjawo naawe omulimu ogwogwo gw'okola guggwewo okole ebituufu ekyo mulina okimanya ono omulenzi bwe yali alisiivingibwa ku kitebe kamwokya oweekitiibwa pulezidenti yamanya nti ono mukozi era mbega ekyo mulina okusooka mutegeere baamuwadde pulojekiti yakuba Kyagulanyi na kumuvuma nakubalowoozesa nti situago terina lugendo nakubalowoozesa nti ssente zemusonda zonna okugyayo lumbuye zigenda kukola ku bizibu bya Kyagulanyi Kyagulanyi gwe tugaggawaza kiba kitegeeza ki kiba kitegeeza nti gwe bakumalamu amaanyi oleke ku fundraisinga bo basinge kubanga kino baakiteekamu ssente n'okusinga ezaffe bo balimu billions and billions of money ffe twetaaga emitwalo 70,000 egya ddoola ezo ze miliyoni 2,000,000 bibiri oba 7 ze twetaaga n'ezigwamu bo bataddemu nnyingi Museveni amanyi bulungi amateeka ga ttaki amanyi protocol gy'oyitamu okuzza omuntu mu nsi ye omuntu baba bamu extraditinga tebamu extraditinga nga nkoko tebamuteeka mu kaveera n'omusaze ekisaawe oyina empapula oyina process gy'oyitamu okuzza omuntu mu nsi ye extradition kitegeeza ki kitegeeza ku handing over a suspect
to a country where he committed a crime from. That is extradition. It is different from deportation. Deportation ensi gy'olimu ye kusindika mu nsi yo ye kuzaayo ewammwe nga bw'olaba Dubai. Ekeera kumatya n'okusanga tolina mpapula oli malaya wetunda ku kubo naye kusingako ne kuba ku polisi enkya ne bakkiriza ne balinyisa ennyonyi. We call that deportation. Baba kuza mu nsi yo nga mu nsi gy'olumi olimi okutuukiriza ebyetaago byayo. Extradition kitegeeza to hand over a criminal to a country where he committed a crime from. Ebiseera ebisinga bayita mu Interpol. Ne bakwata omuntu oyo ne bamuzza mu nsi ye nga yaleka akoze omusango n'adduka. Kyetuyita extradition. Buli w'obanga ozzaayo omuntu olina empapula z'olina okuba nazo n'ezikukkiriza okuyisaawo omuntu. Lumbuye yabadde yeetaagisaako pepa. Ky'ova olaba nti okumu extraditing omukomyawo Uganda, it was not is a task. It's a very, very uphill task. Tomalaga komyawo omuntu balina okukola research mumuzzaayo yakoze musango ki. Mu nsi ye gyaddayo ali safe, misango ki egimuvunaana, bakola research ne ba investigating. Ompuliriza. Museveni yamanya nti okuzza Lumbuye Uganda, it's a very uphill task. Mukitegeera baganda bange. Bakola butaweerwa nnyo nga bakompromisinga system y'ettaka okulaba nga bagiteekamu ssente nnyingi kubanga omulimu gw'okuzza Lumbuye mu nsi ye. It is not a simple job. It involves rings and negotiations nga bateesa ne government yenu n'eyeri. Negotiations mpanvu okulaba nga Lumbuye bamuzza wano. It requires a lot of money from the state. Kati gwe bakudiscouraginga oleke kuwaayo. Guno eno project mutabanyi wa Tamale Mirundi yali mujivuga. Abalowoze santi Lumbuye. Tali take. Yesterday he made a video and said Lumbuye tali take. Fetumanyi jari. Ile chisele chitufu wachinatu kabagenda mubaraga. Na ye nsaba tata wa fe grandfather Museveni. Olimusajia mulungi nyo. Oyo idiot musonyiwe. Bino bie nkugamba bia yogede. Sobo defu na creep. Mbera na zo. Nzi prayinga wano. Nembi kupraying ila mwizo kuzamuwa iliza. Ne video zi chari kube mugena msa bolo zidaba. Yako ze gulo nerero. Nga kugamba nti Lumbuye tali take. Lumbuye alimu Uganda. Lulika sukula hivya gamba. Nti Lumbuye alimu Turkish embassy. Wane Kampala. Chovara haba deploying wa mkumirao. Ono mutabanyi wa Tamale Mirundi akugamba nti Lumbuye tali take. Ali wano mu Uganda aina wali bacha amutede sawo ne Museveni agenda kumusonyiwa. Leera akugambye nti Lumbuye bwaba ya commenting omusango, if he breached a law in Turkey, it will be very, very hard to be released because domestic laws are more stronger than international laws. Bwatu bakugambye nti Lumbuye bwaba alina omusango guya commenting Turkey, okumulirizinga mukomera kigenda kuba kizibu. Kiba kitegeeza kizino statement ziba tezikwatagana. Watugambye tali take ali Uganda mwine omukumidde. Otugambye ali take naye bw'aba alina omusango gw'oyazzanga yamenya amateeka ga take tebagenda kusobola kumuzza. Kati take esumululwani ataliyo. Olaba awo waliwo nti Museveni bw'aba agabira abantu emirimu egimusaabuza abantu n'okukola omulimu guno agabira basiru. Byayogedde eggulo abatabijjukira n'ebyalera abatakyabijjukira. Eggulo yatugambye Lumbuye tali ttake. Bayinawo bamutadde alina waali. Ssente mukuŋŋanya za bwereere. Deera akugambye nti Lumbuye bw'aba alina etteeka lye yamenya ettake. If he breached any law in Turkey, it will be very hard for him to be released because domestic laws are more stronger than international laws. Kati njagala kubuuza. Ate ttake esumululwa ki gw'atalina gw'etalina? Bannayuganda mubeera kulinga mufollowinga, otrikinga, oli mutuufu, okona ku likes. Olikinga biki? You need to think. Is trying to discourage you from fundraising so that Lumbuye alemera mukomera abana abasajja baloya betulina tusobole okubulwa ssente ezijjayo muganda waffe. Eno project baagimuwadde kukudiscouraginga gwe. Akulaga nti ssente z'osonda zakyagulanyi. Era akulaga nti Kyagulanyi yeno sitwagu yajingira mukola bukozi ssente azanyira ku bwongo bwammwe. Muganda wange olina okwirowuliza. Ekizibu kya Mwami Museveni bano abantu bakosa tebategeera. Ye alowooza tulina obuzibu bano abantu omu bwe babeera ku intaneti. Kati nga bw'ondaba wano. Atuuka ekiseera n'alowooza nti yasembayo okutegeera era yasooka. Baganda bange nzijagana babuli ekintu kimu buli wenjija wano manyi bulungi nina ekintu kye nneeteekamu era kino nkimanyi. Nti mwebe njogera nammwe mutegera nnyo n'okusinga nze.
mwe njogera na mwe mumanyi bingi nyuno okusinga byemmanyi ebyo byenjogera ko byonna mubimanyi ngazi yabigaziye ngenda buziba nenga mubimanyi mukitegera ekyo nkimanyi bulungi kibwe njija kuno ku internet sinza singo tegera mwe mutegera nyuno okusinga nze wachali ya abana nga kuno ku internet sebajanga nga bamanyi nga batandika okwogera gubanga taliwo Neba no batamanyi batamane mirundi bibako ato obusindano boba balozo anti mukutegera bibasoka they are the top elite in Uganda no demo nutani ko kufuringa abantu ogere bintu bekisirusiru watu gambye gulo rumbye tali taka mwina omutadde mwami Museveni agenda kumusonywa kubanga Museveni muntu wakisa the road to gambye rumbye babaya menye teke kate etake kigenda kuba kizibwo mufurumye mukomera kubanga amateka agaliloko gabagama nnyo okusinga amateka gali international kati njagala kubuza mugenda muza ye Uganda bamuwozeseze take you know they are not adding up nenga babaleta kuno ku confusing abantu because they are stupid mbubage na kusomero muino kuzuku kabaganda bange ekinuleta ku internet kino mukimanyi because abantu abamba sobolo ku followinga abantu abamba sobolo gatagata bana abantu Museveni abateka musente kulwani samwe government ya Museveni surviving de ku ignorance jibatu kumide mwe banga lyonna ne misinformation ne bibozibozi bitatuyamba mulabazi situka tugende zichamuka tugende mulabazi uncut kalakata nga beno babba nga bobe yongere yofuga urufiru abantu lero abantu bisatu luma rubatira abantu bamwe ngenda kuzomweze 18 19 ngencha babaterawo shibanga bakube kivuru ku Serena ndabiri mu bivako kiri mu Uganda anti romba muzika abantu bamwe bafiridwe mu struggle ngencha bakube kivuru mwirabira nti mwafiridwa abantu babade barwanirya nsi yamwe ebebe nabaliteekawo kubabuzabuza kubeerabiza mureke kwechaba ensi buli bwe yechaba omukulembeza abatakyasobola gifuga Tosobola kufuga tosobola kufugisa bannansi mundu miaka jonna. Emundu eina wekoma. Amanyi g'abantu ge gasembayo. Museveni tasobola kwata mundu. Nadda mbanayuga nadda abantu bitano nga abatumuzamu emundu. Abekalakasa mirembe bagala ensi ye. Tasobola. Echo Gaddafi kye yakola. Bamukukunula eri wansi mu mwala. Bamuwalula nga kyennyanja nga mbwa. Muri abaganda bange kati ono ali kuli ku kativike akukyamya akulaga nti sente ze muli mukusonda musonda za kyagulanye rumbu yetali take gulube yagambye ye message ya wadde nti ayina wali era bayina obamukumide kasuku yagambye nti ali ku tax embassy kyovola abadi praise one bamukwekeyo bala muya kugambye nti kya rumbu yetali take ayina wali bamulina Ebi babi gami ne penge ne yalabi nabi nga abitambu za biogira nekana kalinzi sima kalichi. Katuguba kuruwezo santi sente za musonda za abwerere omuntu gwe mukunganyiza sente waliye Uganda. Ona kugamba nti bwabaya menye teke kateri domestiki etake tebasobola muta lwaki nti amateka agali loko gaba gama nyo kusinga gali international kati njagala kubuza bwabanga tali take ate bamuta lwaki bamutanga tali iyo bana akache bataina. Mwagami mwamujeyi mumulina atema na atachi. Mwino okubeera nga mwero uuliza baganda bange. Bana abantu bavuga ekintu kinene. Baagala kuwanwa lumbuye ku internet. Internet bagikakkanye lwaki. Eno internet. Ye struggle. Ekyo njagala nkibagambe. You cannot fight the enemy. Nga tomumanyi. Tuli wano ku interneti kubazibula maso wano Museveni wasingo kutya tosobola kufuga bantu bategedde mazima it is very hard the omulimo gwalumbye gwabaddakula ku interneti is to break your mental imprisonment because ba kusiba mentally Someone needs to come and give you a message that will help you get out of that prison. Bakuteeka mu busibe obw'obwongo ne bakulowoozesa ebyobuyimbi bya njawulo ne politics wa njawulo. Obusubuzi bwa njawulo ne politics wa njawulo. Ne batakugamba nti politics is controlling everything in the country. Politics is controlling every system, every industry, everything. Byabufuzi. Bible yegama mu Proverbs 9
Urunyiriru wakubiri. Nti when a wicked reign, people groan. But when a righteous reign, people rejoice. Tebaga manti abayimbi bebali baburunji. Mwabatu nzibaka soringa muni mkubona abona. You suffer as a country. Mubona abona rumu. Echiri masa chigena mu Uganda. Techiri kwa mugaga, techiri kwa muhafu, techiri kwa musomi, techiri kata asoma. Fena fena tubona abona rumu. Ntuobo kore remi tuwala atano. Ngalita ya mafuta baji ongeza ngegule nkumi tano, wangegula misu kasangu. Amafuta tebagongereza muhafu oba mugaga, mwina mugagula chimu. Echiri mu Uganda, echibadewe sawa yale nunga muni muloko dauni kuruwebio bufuzi. Si mugaga yeka, si muhafu yeka ya abadde mu nyumba, mwina mubadde mu ndanga baba siba. Nenga COVID abadde mu nebio bufuzi. Politics ya influencing ebintu byonna. Bible ekugamba nti abakulembeze we baba babi nga bali wicked bannansi babeera mu kusinda. Naye abakulembeze abamanyi Katonda batuukirivu ensi ejaganya abantu babeera mu masanyu. One of the signs that our leaders are wicked and diabolist is the suffering we are facing now. Okubona abona ko tulimu sawa ya lero. It is the message that our leaders bari evil. You don't need to define Museveni. And you cannot use your platform to say Museveni is a God-fearing leader. No, no, it is not. Museveni is not among the God-fearing leader we have, the God-fearing leaders we have in the world. Tarimu. Ruachi. Ndiachiri mguanga chogera. Njene nsi terimu batia Katonda. Wotu kwa kutekela bilioni na bilioni za senti. Ununuwa mtu wali kumawanga tuwa mkumi omu Uganda. Te waba wotu ya Katonda. Uriya kuroweleza. Kwa kula batu uroweleza. Ntiyabiyo bufuzi bianja ulo. Nukuimba kwa anja ulo. Chovola mantisawa ya lero. Baga laba jeo rumbuye. Gwebalekera wukuzi bula amaso. Nukula gacho inokura. Rumbuye akozo mulimo gw'amaanyi nnyo ku internet kuno okwanika Museveni n'abali bamwagala ne bamukyawa. Bw'omala okukyawa omuntu awo oba ofuna obusungu obumulwanisa tosobola kulwanisa gw'oyagala. Mubaddenga mugulya omutima ogulowooza nti Museveni mulungi kati essaawa ya leero mutandise okuzuukuka amaaso n'okutegera nti omuntu ono mutuufu yesi mutuufu naye ng'ani abagambye bino abadde Rumbuye. Eno Facebook gye twasigaza nga bannankyukakyuka. Kuno Kyagulanyi kwe yasensitizing ila obukadde 45. Nga ku radio baamugoba. Ku TV baamugoba. Ne national consultation tour nayo ne bagimugaana. Okwebuza ku bantu oba yesimbewo nako ne bakumugaana. Museveni yagwawo ekigo. Okulaba ng'ennaku z'omwezi ng'okampeyini we zaatandika. Omwami ow'ekitiibwa Kyagulanyi yatuuka e Busoga. Ng'abantu beewulungula nga nswa. Bazze kuwulira. Bazze kulaba president bulijogo bawulira bamanyi message agenda okutuuka aluwa nga message yatuuka dda. Agenda okutuuka eyiganga nga message yatuuka dda. Agenda okutuuka ekasese nga message yatuuka dda. Olwaleero ndi mukwogera naawe waliwo abali mukunda bire kasese. Waliwo abali mukunda bire Busoga. Bano Museveni bateyagala bamanyi message eno. Bwajja Rumbuye ku internet eno struggle abagimogodde kakasolya. Echo njagala nchukubulye lwaki nti bannayuganda the problem that has made us okugamba ekizibu kisinza okutufuula nti ne tulemererwa okumanya kye tulina okukola okugyako Museveni bubadde bwongo bwaffe nga bannayuganda. Naye omuntu asinza okutaasa ebadde Facebook eno. Olina kusooka kumanya ky'olina kukola okulwanisa omulabe. Tuwabiranga naba ntungabachi agala Museveni. Na ino Facebook ya niso Museveni. Ya tukoba ku TV zaabwe. Radio zaabwe. Mpapura za mauli zaabwe. Zo wandika kubo zo gira kubo. Mumpuliriza. Mpapura za mauli zo gire chocheba agala chitewo. Tetisobola kugamba chitufu. TV. Zo wandika ebyo. Bamala nakuba simu ntiisawo kino nga bakubira media houses. Bamala kubira popular za mauli nti katuwandika bwoti nga bayisawo kibaagala. Tebasobola kuwa information egenda kuyamba kumanya nsiyo bwe bagifugamu. Awo wali akabadi. Kino ekitabo kye bayita Facebook
chechuku yambo kumanyaba na basajja bibate kateko kuzako nengeje bafuga mu Uganda chovora babagala rumbuye muleke muleke kusonda rumbu yave munda basobolo musigaza Facebook bajere bwe baera rumbuye ku Facebook ne bamuwanura nabageza abachaliyo abali badde bafuna college okujja kuno bababulie nabo te bajja kujja obotya tosobola kudda ku rumbu ya inaba muwa college na jakuno nze ninaba mpa college nenji jakuno bwe bakujja yo omubwoti bajja ya barabatana bali badde bajja omanya abateka teko twegatako nga nabo basomeseza kuno nga baba manyina binjo kusinga fe bwe bawanula rumbu ye baba bawanudde wo revolution rwansonga emu nti kuno bana Uganda kumusigadde okutegeera ensi ya mwingiri gye bagifugamu TV baziwamba zibaletera bayimbi babu bina muba muli mukuzika ngeririnda dane negula vitu omutuzi baba kuba bivuru ninga mwafiridwa abantu omwenge nakuzomeza 18 19 bunobo nabukodyo bwa kufuga. This is part of dictatorship ba planning ngirije basobola bate kama busiru bone bagenda maso nokufuga. You have to contribute money, you brothers and sisters, mu contributing sente baganda bange muganda wafe ave mu buwambe gumbuye bwatadda ku internet chiko sa struggle kugambia nebanga njijo wanudeka kasori ya nosula wansi. Abana bali badde bajja ku internet kuno bakubulire. Nze njagala nkubulire natandu kukugere bintu bino ku Facebook nga na page etali eno. Eh? Waluwe yafuna college sigenda mwogera mwana wa amanya ali kuno ku internet. Amanya yagajja kunze azimbye page kati ya mitwale ebiri. Akugamba bro college najija kugwe Steve nalaba ngengere jo byogera mnga nange mbisobola. Ali ukata yarabira kunze nagama nsobolo chukuba achukubye yazima ne page eri mitwale meka yarabira kunze ye ya ngamba ntinze naraba gwe nange nefuna okwekirizamu nabalala bachajanga bagenda babulira nga nebisinga bino bitubagamba nebisinga byalumbuye ekigendwa kyabana abasajja kujalumbuye ku Facebook mwina muzikire bwe bajalumbuye take nawo ali student ogama nange bajja kunona wanunga nawo otya abagenda sigala kuno kuisa o message yawe abo bajja kuba babwe gwali ko kituvu tibayinza kukirizako bajja kukubira simba gamwe nawe tukunona okujja rumbuye ku internet chikosa biesta sobola na kunyonyola nze ntula nawo ne nkirowoza ko ngarumbuye tazze ku internet ekisobola okuddawo because Ugandans ekisingo tutawanya butamanya abasajja bakufuga bubi bano system bagizimba we from the beginning ne bakulowozesa nti bine bintu byanjawulo. No somo kuva mu P1 paka Womala University nga mukusema teka wensiyo toina yewa de article bilizo somoro quotinga nenga constitution article fe kugamba nti translate that constitution in all languages of Uganda so that everyone asomoro kuba ko chamanya ku constitution ye gomaniyo constitution yeri mu luchiga oba mu rutoro nenga ate government mandate yayo okutranslatinga constitution ye jiteke mu nimi zonna nawe atasoma ngoma nyiru chigalwe wa mwe ngoma nyiru sogalwe wa mwe obeko chojitegerako eyo rusoga teri yo eyo article 4 promotion of public awareness of the constitution clause 2 translate this constitution in all languages buli muntu abeko chamanya ku constitution yo lwachi ntibo soma constitution ye kuwa amanyi no manya okwekiririzaamu no manya kyoyinokola nofuna amaanyi no manya dembe lyo nengeri no manya nti kyokolo kikolera mu mateeka naye obeerawo ngomanya nti bw'oyogera bino musango kumbe bino byoyogera constitution yebikuwa bana abasajja gye baateekawo naye baapanga kino ekitu baze bakivuga nga bye muyina okumanya sibye babayigiriza babayigiriza ebyo bamanyi bye baagala muyige ebisobola bakumanga muli baddu nga muli basirefu nga muli ignorant. Barwanisa Facebook butaweera bajitadde mu sente zonna lwaki nti ebazibula amaaso tebagisobole batwala ku speedi bajitadde ko OTT bajitadde ko omusolo barwanisa ekintu kimu Facebook barwanisa ki Facebook bwe bajja rumbuye ko Facebook you don't know what it means. You don't know. You don't have any idea. Ngarumbu yebamu jekun. Tusobola chitegera.
wabula chetaga kuyamba tulewa nsoro uze. Fundraise, brothers and sisters, to rescue our brother. Akomeyoko internet kuno. Ayungiroku labisa government yenu. Naba basigala mwaka jagara. Bajichayi dala mwechawe mufunobu sungu. Banaba sanja mubatwari ngate mwina chisa. Revolution iteba ya lunakurumu. Rwanda okwenu nula. Rwanda okezo okule mbeze. Okule tense yenkane kane. Chaba tuwalige miyake bili. Miyake juwa. Okutani kia dala mwiku muenda. Atano muenda. Ngaba hutu. Bazimba. They were building and mosque. Resentment. Ngaba uri ya bubi. Aba tusibeba ine mirime mirunji. Aba tusibeba loyo family. Beba ni muloyo family. Aba tusibeba liya bulichimu. From 59 to 94. Ngaba zimba busungu. Bazimba busungu. Etisera chatuka. Ngo omuhutu. Asisi nkana neiba mulio kumpio mutusi. Na amutema atema na atuwale takarie. Na yenga abadeno yo neiba emiaka satu. Azimba busungu. Batu kesa ni baba gama anti, neiba buomuta, tukuwe taka na tukuwa nebio ina. Baba tematema nga basura mnyanja. It takes time to liberate your country, to liberate yourself. Osobola okubeera oino kusoma, oino kuweza obusungu, no tukechisera nga wechaye. Nga tocha inache weguya. Tosobola kwecha wangate wali uo akuwa information kumanya chitufu. Bana Uganda baba deba zukusi. Bana Uganda abadde batandise okwekyawa nga government bagikoye. Naye message baleete do okwekyawa bagijewa. Mujijja kuno ku Facebook si ku TV za Museveni. Si ku TV za Museveni oba mpapula za mawulire. Ziri empapula zaabwe. Buli kye ziwandiika basooka bakubira si muntu wandiika kino. Tebawandiika kintu kyonna nga tewaliwo aba guidings. Balina ba editor nga bano ba editor they are state funded editors. Biba wanula mumbu ye kuno. Eh? Eno sikwa gobo jijie kaka story yange nkube genda kukuba bukubi. Echo nkuburi ya mazima. Abadde bali kuno ngaba. Bekiririza mulu wa rumbu ye. Ajja kuno nayogere ebintu nga bwe biri. Ngalaba rumbu ya chukuba na eka chukube. Kuno kujja ko rumbu ye. Obo otemye ko sikwa go mchira. Duwachi. Ntife chukule mese zo kwenula. Buongo. Fene nule yafe. Eina kutandikira mu buongo. Ba kugama ntebyo obufuzi is for rocket scientist eri industry endala nebino bidala akugama nti sike cho ali kuno ku Facebook siku NBS siku NTV siku mpapula za maule siku Daily Monitor siku news siku New Vision ali kuno ku Facebook yagenda kugamba ekitufu nti NNC ojirina ko omugabo constitution yokuwo yinza okogera bino byenjogera tewali agenda chikugamba agenda chikugamba ali kuno utandiko kutirizamu byonno byogere nga bola bambyogera. Webaja rumbu ye kuno. Banji. Baba baba ezi. Oina kuata sento weyo. Muganda wa fave munda. Vakubano batama ni mirundi. Aba kugama anti sente ze mkunganye za bobi. Na kugambira wo. Webali banachoro kuata rumbu ye. Wabala bae mundu basu nuzanga mundu. Na kugamba. Na bagamba bae nachiba. Naja kuno ku Facebook. Kune mba gama anti bano bae nachiba vuga. Bakuba rumbu ye. Kusanya wo situago ku Facebook. Luwati, nti Facebook ya sinzo banika. Akaseda kanurumbuye wako atibua. Mubade mula vechibade chigena maso. Kaluvinu li chikayanja, emberenga zimekite na kurumbuye. Tamani mirundi junior, emberenga zimekite na kurumbuye. Buli avaya sasurwa, akuba rumbuye. Mubade mubida bangani. Nina chen feeling, ane chen punyiriza chigena maso. Boja rumbuye ku interneti. Oboyo ziza situagu luwachi. Ntiba na Uganda message ntufu. Bajija kuno kuchitabo cha Facebook. Togenda jija ku radio. Radio zawe. TV zawe. Papulaza mauli zawe. Tamani minundi ya kugambye. Rumbu yetali take. Aina wali. Wali wali. Na ye Museveni agenda kumusonyiwa. Dera kugambye. Ntiba wabaya menye amateka gatake. Agali loko domestic laws. Chija kuba chizibo mugulira mukomera. Mbuze chibuzo. Bana mugulira alida wate gumajeyo. Namu muli kuliba na Uganda muti ikinga, mula ikinga. Tosa mula kutuwa nolo uza ntone gure yo gedechi. Atiri rayo gedechi. Oino gata. Oino gata. Museveni yeni nsobi jakola. Bawe milimo taba training kubanga badongo. Beba babo gida balo uza ntimo public, mu audience. Teri badara bategera boe basemba yo, atebe basoka. Yes. Baba lo uza ntimo abasoka, mu abasemba yo, chino chibawa bujingo. Yisawe che motoka.
Nchichagula ni government ya muwe motoka. Tosobola kuingiza wano bulletproof. Nga toko lagana na government. Oina kubanga ulimukozi. Bujingwa ya soko chii sawo. Endiganezu kubamungano. You cannot tell me that you are. You cannot tell me. Excuse me. Baganda bang. Mademba gamba. Museveni bwaba alonda abantu abamuyisizawo ebibozi bozi. Talonda bagezi, alonda badongo. Wabawe emirimu okukola balowooza bwe babeera ku zirizi TV nga bali ku Facebook wabwe bwe baba boogera ne public balowooza nti bo be basinga okutegeera ate nga kifu mbagambye nti nze bwe mbeera wano njogera n'abantu be mmanyi nti mwe musinga n'okumanya ne bye mmanyi bitono nnyo ku byammwe mwe mumanyi nnyo n'okusinga nze oba oliawo byenkoonako byonna mu bimanyi nga ziyabigaziye naye nga bwe kimukimanyi bano Museveni bawa emirimu bwe baba boogera balowooza. Buli kimu we basinga okumanya. Akwata project najiwo omusajja nga bujingo. Mpuliriza. Nakugamba bujingo nakwata kazi natandika. You cannot tell me that you are opposing the government and then you are allowed to import a bulletproof car. Kiki kyagezaako okuvuga agezaako okulaga nti ne motoka tasobola giyingiza ng'atavuganya gavumenti kitegeeza nti motoka gyali mu kuvuga gavumenti yagimuwa eivyo kubanga agikolera obanga gavumenti abalala basooka kugamba nti Museveni bwe yamuwa ekirabo yamuwamu motoka yediru ye yawedde mpuliriza bayisawo bino ebiboziboozi gwe ne bakulowoozesa nti situwago teyina gyegenda bino bye baasooka Museveni bw'abaawo omuntu emirimu tasooka kulaba ate abantu abayiye gavumenti ya mwami Museveni bano abaddongo nga babbalamu batandika ne bawandiika ebintu ntu okwo ku Facebook gavumenti ne bagiyiwa wansi because tuba tukimanyi bano babbalamu balina information yonna ebeera egenda maaso naye be bajja kuno okuwandiika bawandiika bya kisiru nga ffe ne tubalaba nti awo mukagudde twabagamba. Akasera kama bege na kubiri ya mabega mbade mula propaganda bada asuse nga wamanyi. Unakugamba rumbu ya nchaba muleta. Unakugamba rumbu ya yaze dali mugwanga. Kwanza kwe kupostinga neba gama. When we see regime operatives begin to disseminate propaganda. Ochimanyira wonche no game baji gude. Boraba nga regime ya Museveni tani sokutambu za propaganda ngomanyuru umuzanyo gufude. Chechisoku kula ganti umuzanyo gufude. Boraba gufude ngomanya propaganda agenda kutandika. Olabira kubano babano bibasoko kutekayo butama ne mirundi bani otandika okulaba nomanya tikati omuzanyo gukoze ki omuzanyo guganye dirwe ganye olabira ku propaganda yo government yawe bajimiriza oku bya propaganda katungambo otanti chagula nyimwa muwe motoka obo ngambo otanti chagula nyibo yali abasaba kyayagala okubakolera yabagama mumpe motoka ere na amulabisa abantu kubana tegerera nti ye mutufu watu lidemu bakuwa deni moto kachagulanyi. Is he very stupid? Reaching to the extent of telling him 70 chensingo kwa gara mkumuzanyo kwenye kuzanyi dempa mumotoka. Nafe tutegere. Nti omusajja yatu lidemu ya bambu gulide motoka. Chino chime ranga kulia kubie nyanja nga sibi vyo neenga musula mnyumba no muntu. Noma nyanti bie nyanja vyo bieko sibi vyo. Na ye. Noge nangabi no bie size. Vyo nabie kunyako. No bie siga kubutomutu. Naja na abuzo wa ibe nyanja biangi. Osobolo kwega nanga tibi nyanja bikulukumimwa. Buli wali ekintunga siki kyo wekuba nakawo kireke kunyako. Tosobola kungamba nti wabye ebyennyanja by'omuntu nayo kiriza bikunyeko. Tosobola kungamba nti kyagulanya asobola kukiriza mu motoka public general sio na generala tumanye ti atulide mu lukwe era natuko basaba naye nabasaba motoka nti mumpe motoka sio na generala je munasobola claiminga nabakolera mumpe mu motoka kugamba ye ugoyagala kungamba nti mumuteekawo nabasaba sio na kyenda manya kino kibamuwa. Temuina abe mukosesa mu opposition nga bomu abagulia bizimbe. Temuina abe mukosesa mu opposition nga bomu abagulia mataka nenga bakolera mwe. Jebali wachi mbawa mataka, wachi mbagulia zibulletproof.
bamekabe mukozesa zemiza nyonga bali mu opposition ebanga lyonna bo mwali mbagude ze bullet proof mujuguli ya chagulanyi era oyagala kungama tichagune bya tuko basa bachemu bo yatuko basa bayabagama mungulie mu motoka ensiyo najena labira kega menti eh musajja tulide mu ruke bakuwadde motoka tasobola saba ko chintu public chetategere era basaba motoka kugama nola banga mu mutule eri ne muluza nti abantu bote bategera abasaba motoka kubanga tungamba nje motoka mwatika tike ni mujimu wange kirabo era bamba mutika ne bamba mulete de kirabo muchwacha mumwa ya bullet proof ngate mumuina muina security obaye yatuko baga mantu ku minumo gwemba kolede mumpe mu motoka mbakolede mumpe motoka yina abasaba motoka tewali bya bugaga bila bya sobola saba saba motoka ekyo ne tuchikuba ne tuchijawo nti bemwa ko zo sochi sawo bali tebaluuza badongo kati mulese kino nti chagulanyi sente ziri mukosondebwa za kibina kya nupu za chagulanyi kale ne batuba kusonda za chagulanyi kasita kibina kya abantu bana Uganda musonde musonde sente struggle yonna etambula ne sente dictator bamujja kona sente musonde sente kasita zigenda mu kibina kya fe ne bwa basirumbuye musonde Lwaki nti ekibiina ekyaffe ky'abantu ffe ekyaffe tekirina budget kuva mu state bino ebibiina ebya financial unity platform eyimiriddewo ku nsawo yammwe mwe mukiyimirizaawo tekirina secret budget eva mu state house ekiyimirizaawo ng'ebibiina ebirala ebibiina ebirala byonna Museveni yabiyingira mu bibiina bye atuka ku extent yekubira DPS mu n'agigamba nti kyagula nti mukkiriza okufuna kaadi okuva mu kibiina kyammwe ne yesimba okuwa president ne DP negamba ok sebo tuli detata era ne mutamuwa kaadi osobola okuba essimu n'ogikuba mu nnuupu n'oba wa amateeka nti ontemumuwa kaadi ne bakuwuliriza mwami Museveni era mukubira biri ebibiina byammwe bya FDC n'ebya DP mwakikubira bino sebyali bigambo byange oweekitiibwa Kyagulanyi yabyogera ku African Argument ngakola interview nti twawandisa ekibiina kya nnuupu olw'ensonga mu FDC ne DP Museveni yabakubira essimu n'abagamba tebampa kaadi kwesimbawo osobola okuba essimu mu nnuupu n'obagamba nti guli teyesimbawo temumuwa kaadi Kiri si kibiina kya Museveni, kiri kibiina ky'abantu. Kino kibiina kimidde okuba na Uganda. Bino bye mukubira essimu mu bibwana ssente. Nebisobola oyimirirawo, nebiyimiza emirimu gyakyo. Ekyaffe kimiddewo ku lwaffe. Bannayuganda musonde. Oba ssente bazitwala mu nnuupu, oba bazibadde Kyagulanyi muzisonde zigende mu kibiina, tulwanise nakyemalira. Nanti mugambe nti ssente sizalumbuye. Tusonda kubba. Musonde baganda bange musonde. Musonde ne struggle imirido okulwa mwe. Tewali bwagenda jugusa, mwa bagenda jugusa. Naye mukugusa ne sente zetaagisa musonde. Musonde. Wiba kugamba nti sente ze musonda zigenda wa Kyagulanyi musonde. Kyagulanyi omulimo gumuli mutwe. Buli kintu kyonna kye mukola yali akirabye kunga tannajja mu byabufuzi. Yazimba ennyumba ku myaka 2-5. Weebuuza omwana omutongo oyo. Yajja wa ati azimba ennyumba efaanana bw'etyo. Nga n'abantu abakulu tebalina art myaka 5 oba tonafuna art na mwanjuja ozimba ku myaka 2-5 yalina enju nga n'omuntu w'emyaka 5 talina art oyo yes omulimu gwe si kampani tibagiggalawo guli wano bwagende gyemayika abakuba n'ajjayo sente n'akola ebigenda maaso bakulimba nti sente Musonda za Kyagulanyi senti mmeka emitwalo 7 milioni 2 milioni 2 musonda za Kyagulanyi Kyagulanyi muwa milioni 2 munabya bufuzi ki aliajo inize byo bufuzi omugaga nga Kyagulanyi ani omuwa senti mmeka omuwa mmeka muganda wangi okuleka okuba nti mukozesa abantu nga tebalina magezi omuwa sente mmeka nodda wali n'oyogera sente musonde za Kyagulanyi emitwalo 7-10 eza ddoola ezo sente Kyagulanyi z'abasaba mumuwe Kyagulanyi ne bwazeewola tasinga talina kyasinga linnya lya Kyagulanyi lyewola emitwalo 4 eja ddoola nga talina kyasinze just a name Just his name is his security. Okufuna sente nga tena kyasinze.
tebasobola musaba chapa tebasobola musaba kadi ya motoka ayogera mumpeyo million mumpeyo mitwalo ya dollars nibajimu anga tena cha waddeyo akimbu baba gambye musonde mitwalo musambwe ja dollar mbuchaguranyi yazagala sente zigenda wachaguranyi baba siri wasa ne baba marida kudala bwetu Uganda bwefugibwa Museveni ya sponsoring abantu intentionally kubafuringa kubanga batimanyi you are so gullible. They are surviving on your mental imprisonment. They are surviving on your ignorance. They are surviving on the information they have been feeding you since your childhood. Omanye chintu chimuntu omuntu bayogera ku byobufuzi abatunula mu ntana eri side ndala neno side ndala. Bino siri ku byabufuzi ndi mukugamba mazima. Bali na kibali mukuvuga bakugamba to wayo osonda za kyagulanyi. Bano babbi mumanyi gwe mwogera ko nga bwagende Jamaica asobola okukomawo ne bilioni nya in just 4 days nga tamazeyo na wiki agenze kuba kivu nkugambye bw'aba yeewola sente dola emitwalo abiri talina kyasinga talina kyawaayo linnya lye bamuwa sente nga tebamugambye nti sebo bwe tunaba twagala okwesasula onaatuwaaki erinnya limala gwe bakugamba nti bwewaayo emitwalo 7-10 oziwa kyagulanyi ezo sente zikole kye wakyagulanyi. Zikoleki. Is still a very young man, very energetic, who can still perform in any country to earn money. He's a very energetic young man, very strong, very brainy, very genius, very talented. He does not need to come and hoodwink Ugandans to get money from you. It does not make sense at all. But the people who are being used by Museveni, they can't reason enough because they are also stupid. And these people, but the government ya Museveni okugwa kubanga, Museveni baba bakozesa aloza bagezi. Kati bujingo, gwe tebasobola kuwa project ya kuisa ocha motoka. Nga juzi wa gama nti abantu basasula omusolo mu Uganda, toto ya abantu buli obukadde bubiri. Kakati gwe nebakuwa project yo isewe cha motoka, tosobola chivuga, munonye ya abana jibali, ya abali smart, abata abaswazi. Munonye yabana jibali abali smart basobola kuba ekintu kino ne bakigusa nga tosobola kichallenginga nga kyetaaga bagezi nnyo okutuuza wansi ne bano bemukozesa basiru basinzo iwa government yamu because they don't reason abamute baina kye bamanyi katutunuli omutunga tamale mirundi mwabali mbali manti aina kya manyi je tuliye na basobola ku reasoninga egulo yatugambye gumbye tali taka ina wali ne jaja Museveni musajja muzadde wa kisagenda kumusonyiwa lera tugambye nti wabai na mateka ge yamenya agattaki katitege na muta babai na mateka ge yamenya agattaki takite sobola musumura ja kufira munda katika ambuze mugenda muzaye Uganda mwatu gani mwamujiyo aina wali kati mumuzaye liba mugalire baleke muta you see you can't reason muri imbegulo ne muta ne mwera bira che mwali mbikati olimba ruli nota following abulimba bo egulo nafumbi echi nywerera kuche wafumbi yesterday nechi wafumbi egulo ne kakato cha chijukira Taki cannot release Rumbi if he breached any domestic law because domestic laws are more stronger than international laws. Tebasobola kutira kuliso ngomenye teka elili loko loba domestic law. Kakati njagala kubuza bana amutabati ya bana atache chitali yunga temu achi jemu manje chiri. Katemi nate musobola bigata mumuverine muduma budumi kubanga mwinebo TV. Nawe muna Uganda nga badde wali nga bakulimba bakozesa obwana obutasobola reason nga munoonye y'abaana gye bali abalina emitwe nga kyeyogedde gula akijjukira tasobola kukyusa bigambo bannayuganda musonde Lumbuye bw'atava munda it's a very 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 big damage on this struggle very big damage it's a very big loss Lumbuye bw'atadda ku internet n'abaali badde bajja gye bali abalina amagezi Jebali abana abalina bibamanyi. Jebali abana abasomye Museveni. Jebali abana abasomye utalu wa Museveni kuva lwa tandika. Jebali abana abamanyi n'okusinga. Nabo nga baagala kujja kuno ku internet. Baba w'obusungu mwenunule. Baba buuse mwenunule. Jebali ne tebasobola kujja. Nga batandise n'obano na mu nsi zaabwe gye baddukira. Jebali kuno kuba kujoga. Okima omuntu omukime kata ettaka omukomyewo mu nsi ye. Kati oli gw'olesa oloza amaana adda kuno ku internet. Lumbuye tomanyi baba da inspiringa nabo kujja kwogera bino byenjogera bwe bamujjayo gwe baba bagenda kukumira mu ebyo obuddu
baba genda kugamba Kyagulanyi mukozi wa state okitwali lwaki tewali wachi challenging atya eyali baddava ina chukuba ngati no chinkubye kya tamale tagenda kujja awe mura baba bikuba kubanga bakuria state omutufu tagenda chukuba kubanga ibajja kuba bamunonya okuleka ngo kirizo bakolera Lumbuye aina ba inspiring abangi okoma uwa tetusobola kujja ko Museveni nga tetufunye busungu tetusobola kujja ko Museveni nga tetumanje tuinakola nga tetusobola kujja ko Museveni nga tetegede enfuga za tufuze mumbi tetusobola tuina soka kumanya kiki abasajja bano kibavuga Lumbuye yabadde akyasa okujja Lumbuye ku internet mulimo gwa amaanyi Lumbuye soka nakubera inya lya Museveni nga tanaba dianjula Nti Museveni yali nyali yetimuhaburua. Nga tanina pa Museveni kuswe yali nga avidaviti. Lumbuye yali amazodu kubawano. Lumbuye yakube yechintu cheta kachibari mkufuga. Nga tachinina pa, nga tachinina pa, nga naka utikana pa tandika. So you don't know. Toma nchi baita Lumbuye kusituwa geno. They have spent billions of money to extradite this man back to Uganda. They have used the taxpayers' money. The money that would be used to feed the struggling Ugandans in this lockdown. The money that would be used to make good roads. Bastard de Murumbuye, Zumukomye Uwano. That is a very big deal. Murumbuye is a very big deal. Mweno regime. Weba Mukomye Uwo, internet yona baba mazo jera. Yona baba zo jera. Nti abantu abajja kutya nti banunga batujoga batukimye n'ettake batukimye n'emawanga gye tuli oba tosobola kudda kuno n'oyogera bino byenjogera nawe otandika okweraliikirira kyovula abantu bavuga bakuba Lumbuye gwe batuuka ekiseera ngaolaba emundu zonna zitunudde mu Lumbuye tamala emirundi asitunuza mu Lumbuye bonna baakubanga Lumbuye lwaki nti Lumbuye be baatugattamu bakole batamala emirundi bakimbugwera ivu baani Bona views zaba guwako. Badi ba. Katibari inga abatunde mere suzewo. Atunde yocha ya ze. Abaguzi batono. Lumbuye ya atunde yocha. Bano bachimbugwe bagule. Batunde ya suzewo. Ne batamani mirundi. Abafunanga shares. Enkumi biri. Orwalero musanga kone shares. Shares tano. Na marane video jako zina ajijia. Yungarabe musuwaza. Tabi kiliza antikati ya watu use. Atenge chisara chijia tuka. Nga tuwasudene mkasasiro. Ndi nsite chaba ulida. Abadda ruwani saba nobo na. Bebaba sindi kila baba buze buze. Abadda Lumbuye. Luwaji. Lumbuye I love you ya amani. Atumo mtu. Ayogera bogezi kuno. Nti nonyeza information ye kuata kutama ni mirundi. Encha na ajifuna batu nebaji muweleza. Ayogera bogezi kuno. Nonyeza ku information ye kuata kugundi. Kuchimbugwe raivu. Encha nebaji muweleza nge likone proof. Ayogera bogezi kuno. Njagala kubako gwenja bya bamuyitani nti bamuyita Muhammad Nseriko mpereza information yo nti nabaji muwereza gwani agendo jikuwereza oyabya abantu bano guruza singa bano barumbiye tebali wo kwabya abantu bamu abali bagalo batunda singa manje tuli naye abantu abamulumbu yabawoninga buwoni nzi nti gwegenda mpola enchanja kujja nkukwateko nota damukulira bwa yasamya kamwaki na azbuna na agena nari ya senteze mukama Lumbuye Lumbuye musonde omusajja afurume munda ajabu zikuno ku internet na gamba baganda bange munda bantiye munonyeze information ye kwata ku jeno gundi enchane bajimuweleza nga teliko wadde fufune proof enchane jana ababize chintu Buyari wa dayagalo tukola kata kano tubu zaabuza. Tuba tegere na kunohne. Tuba buka ne miso ni yawe. Lumbuye. Yababia. Kati wabato manjiche tutasa. Lirunja gade mkumanjise choino tasa. Utasa omuntu. He is the person who is breaking your imprisonment. Is the person that is trying to break that ignorance. Is driving you from ignorance. Museveni jakumidemu emyaka jonna. Is driving you from misinformation and propaganda. Museveni jakumidemu emyaka jonna. Osobola kumanya kyoyinokola. Fe problem etuganya okwenula. Bwongo.
tuforo bingebe tatukwata ko mufiru abantu nga 18 19 enchane mubala bakwalinga temulinga abatafiridwa muri kuri mubanja bivuru bya shiba kenza bakuba buhiti babatedeze hiti abo bubina balaga abo bugoyo burungi balema ba postinga ngene baba buzabuza nerema mubuze muganda wange uri postinga diku mukazo worubutu akubwa ku balaxi ngabanja bawe yasibwa ekalanga lagatanya musango mubuze rema uri postinga di kubana abate muwanga 18 19 omulaba postinga buyimba na bugoyo burungi na Dubai banobo naba kozi bakujja kumulamwa niwera birache bakoze guru nenga bakora miso nyena bakora miro banobo naba abayingira mu babuzebuze mu ina following mu babuzebuze mu babuzebuze babatira abantu enchane mubanga batafiridwa lumbuye yajja kuno ya feeding ekintu kuno lumbuye abadde lumbuye bali bemuna babasigaza following bali mitwa milioni 2 emu kitundu bapostinga hipsi balanga mataga jesa balanga simu za tekino na yenge guru baganda be abamu wagida bamfunde chali baba temulide ku street baba kidnappinze segawa toli musanga ku page Donald Segawa toyiza musanga ku page za bana abantu bamba celebrity ba mu Uganda tosobola musanga ko omusanga ku page ya Kyagulanyi kokka Peji ya Kyagulanyi ya nudeba na Uganda. Ni baba imbula muzitoche chambers jibaba teka Kyagulanyi ya postinga bu postings post. Ya teka yo posti ya lumbi ya mubu eki. Ensio nane zuku kane baro ya netubafuna. Tuwala mwaka fana nyi. Senga Kyagulanyi cha postinga. Lema nama kula cha postinga. Shiba Kanunji cha postinga. Eddie Kenzo cha postinga. Bebe Kulu cha postinga. Senga tulididawa. Tuwase gazaka tibarumbu ye. Beba ina peji. Ezi sasanya obunnanfusi bwaba n'abasajja ne hypocrisy yabwe bwe twasigaza. Owekitiibwa Kyagulanyi abatanna manyanga lumbu y'amanyi ng'akateekayo nga n'owekitiibwa kakoppa ku peji yoli nga kasooko kwe nga katambula nga gavumenti yono omusajja tujanika. Lumbu yetasobola kukomawo mu Uganda. Museveni is on record. Is on record of violating human rights internationally. Is known. The only record, the only name that Mr. Museveni has built is violating people's rights. People's rights. He's very renowned for that. Yes. Hira bibaku gamati rumbu yetu muza mu Uganda bagenda mutemula. Ensite Ghana, America emanyi, Netherlands emanyi. Museveni yakoze linya mukutyobole dembe lya abantu. Tosobola kuza muntu Uganda nga yadduka. Ani atamanyi nti kalika tiro, kalika tulugunyizo, kalika kabonya abonyizo. Ani atamanyi. Buli omama nyi. Bwebo gerere nya Museveni. Lumbu ya tebasobola muko miyawo Uganda. Baba mamanyi nti weba musuddeyo. Bamu wadde yafe. Ani atamanyi. Ani atamanyi. Mr. Museveni. Akoze irinya mukubonya abonya bana Uganda. Na yani. Ayani sebino. Ensema nye Museveni wa imiride. Abadde lumbu ye. Abadde wechitiwa Kyagulanyi. Beba ina peje zani kaba sajjabano. Boja lumbu ye kusitwa kwa mamuja ku interneti. Ensiza adetekete zikia. Genda ku Twitter. Message posting babantu abali international. Abali yebwe. Baji kopa ku lumbu ye page. Baji kopa ku Kyagulanyi Kyagulanyi. Bakopa ku bino bietuteka yo kunuwati. Tepiba amu editi. Polisi wete mako omuntu omuntu ku street. We tukateka yo ku video. Ne tukateka yo. Nabone baka jako ne baka teka. Lawyer Amsterdam. Lawyer Robert Amsterdam. Nina haka joko fi. Nina haka teka yo. Na avumirile viko wevyo. Barija kwafe. Ku government ya Museveni kuzitivi na newspaper. Ebe tebabi posting ako. Barija kupeji zafe. Free. Freddy Kajubi. Mukontributinge muve mbana abayayi. Baja babu zaabu zaa. Baina chibavuga basa surwari kupe roro. Basa surwari kupe roro. Mutunu lidere runga abu zaabu zaabu zaabu. Ho ho ho. Hii net niyo musajja. Nga katabanyi katamani minu kaini emiaka abiri mwe tano. Teka manchi genda kuda uncha. Baka siri wazanti boweleza Museveni obo koze. Taina na buongoburu uzanti manoburu. Boweleza obude bugenze. Tamanyi na chida uncha. Taiza kumanyanti opo. Amini. Yalikonga Museveni. Nga je ulida. Nga tamanyi na chidi mujako. Taso wana chito uza. Taso wana chito uza. Na yali kuli akuba Kyagulanyi nga wali omuyaye wali omubi yajja kola mu banda Uganda kubali yekayeka ee ne tunawe nga ndange kale ono omwana muganda munna Uganda
omuntu gwakuba yali baddamu defending ntunda bwanne mpyanga namaziga gampita mnenga mafu enseno katonda yakole ebintu ngatoinza nakukiriza ngolaba akana akato tasala ne passport yetewera muwadde ne passport yaka akana tewera muwadde stamp enya stamp deko ne bwaba inajalaga tikiti bamugulira nguli bamutambuzanga bebi ali ku bantu abali basuze kenjala ali ku bantu abamanyi enjala bweruma gori mukumanyira toyina ne chomanyi mudda kuno ku internet ne musoma asoma ne muluza mumanyi ne mbuza abo za abantu uko sikwe kumanyo kumanya kuri mwecho choyisemu toyina ne chomanyi uria uri ku bantu omanyira bumanyizi uri ku cyagura nyi gomanyira nga oyinzo kore emyaka ne myaka nga tutanza nakola kino sinza nacho gatwenza nakola no tula cyagura nyi watu de uri kuri uri mukumanya twena cyo manyi kubanga bakozesa these people are being used to attack people innocent people umuntu goba dingu wana is your friend Notuka ne kuekisenti yegamba. Ntiwe baku kubanansono ini. Tibari magerenga batu di. Nehebuku watu gamba juzi. Ntibari wanikibaruwa neku embassy. Nibakubira nesimu. Nibakunonya. Nibakuweleza nubujanjari. Kakati atuo gamba. Ntibari magere. Tibaku yamba. Bemube irane mbage wamwe. Chagulanya ja. Na habira woku mikoro. Esawa yari romu kubanga gota manjiko gamba stranger. You people. Luache mitima jamwete. Jiba minaku wabweru. Na ye mitima na jisigala nga mugaga. Mubere bavu. Wabweru ne musigaze emitima emigaga. No tabira kona wade okufune chisa. Kubanga baa kusasude. Ne baa kusasuro buntu obutali mu. Ochari mwana mtu ina future nene nino uwe nchato luma nyi. Enense chuka baganda bambi. Enense chuka. Nza kugamba siri mwana mtu. Ndabi ebintu nenga sikiriza nti bisobolo bawo nga batu isanga mu amaaso nga batu manjira ngulwalero batukubira amasimu oinacho olinayo chimpe enense tuka baganda bange this world changes is just rotating like a ball nayo dawali ne bakubuza abuzo oli mwana mtu ne bakubuza abuza Niba kuwobu senti milioni kumi milioni ya abiri. Noda kumuntu no yononeri nyalie. Oyugo yononeri nyalie tumanyi. Nti encha soboro kuba presidenti. Neta soboro kuwela vila. Zino video tuziteka yo. Osoboro jikura no jisimula yo. Na yaba ntubazi tuwari na nebaziteleka. Tuyigo kuba mwama gezi. Yogera ngechi. Tufu toko zesebu anga. Kiliza ngo yogera magezi. Beguba musulo guite musulo. Toguita chai kubanga bakuwa desente. Tuwaita busabu antemere. Kubanga bakuwa desente. Buita chebuli. Mubiri bantu ba mazima bantu mwe mubere bantu enense ina weko nini mudde wali kugunde mukozesebwa uri nakuwa sente noda ku muntu omukuru nonone erinyali no musige nziro kubanga bakusasudde ngato ina wadde chisa kubanga bakuwadde ezo sente si nonji kola bukozi tunda man, tunde nanasi ku kigali toba mukama ja kuwo mukisa ezo CN kore ntufu yokufuna mu sente mulimba Kwa kataba nyika tama ni mirundi, tula wansoro woze. Tula wansi, nga baku vile simba kuwa projekti enzibu. Ode kulimyali amu noyo none, omusige bulichimu. Kubanga baku wade yo chiba kuwade. Chiba kuwade chiri wompaka di. Abantu wabakoze soma nyiba na aba wompaka di. Mugume, mukole murie chitono chemulina na inga timono nye manyagaba namu. Uri kuchagula nyo ukolo kutabuli chimochi kukoze buli chimochi kukoze. Nenga tu chikora mutima ogugo wabulu chikora waluwa bakoze sa. Never allow anybody to use you for wrong. Never allow anybody to use you for wrong. Never allow anybody to use you for evil. Chibi. Chibi nkuburi ya mazina. NNC. Katonda inengiri jakura mwebi. Tuma nyichi dako. Binobiyo gira chagula nyitomu manye. Chagula ta inza kuga mbabi ama. Ta inza kuga mangiri jagenda. Jetu genda kwega tatu jekomu 7. Because we knew you that you were spy. You came. We knew. We have the information that you came as a spy. Katuwaria gara tukuga mbechi.
Twala mwaka sera ngo omuntu goli mu kuvuma video wezili nenga yo mukulembeze wegwanga nenga wa muvuma bwotyo. Just think. You have seen that this man has the potential to lead the country. You accepted it. You've been advocating for his cause. He's a potential president. He has the potential to become the president of Uganda. You accepted it. Robert Denga, you have been advocating for this cause. Kati sawa yale obiribye wali omanyi byalaga wa okutuka okudda ku linnya lya mato nemono na amannya g'abantu ne bakozesa n'okugamba nti sente zebasonda zigenda wakyagulanyi emitwalo kumi sente mmeka sente mmeka emitwalo kumi eja dola ze miliyoni bisatu nga musanvu ezo sente mmeka nkugamba ekyagulanyi bamuwa emitwalo ataano eja dola nga talina kyasinze just his name nga tebamusabye kyapa kya ttaka nga tebamusabye kaadi ya motoka ayogera bogezi njagala mupeye emitwalo ataano egya dola ne bazimuwa nga tenakyawaddeyo naye ajje ku bannayuganda azanyire ku bantu mbwe ayagala mitwalo kumi egya dola mbwe nasonoyi nti bano babbi banoonya sente ku mu bannayuganda muliko maddi okusonda sente muziwa bano bataddewo ebiboziboozi bazungu be bakukozesa bazungu be bakuwa sente byonna mubikozi byonna tebisakisiidi nze muze kumanya g'abantu mugavuluze kubanga baba wo busente obutonotono lwaki temubeera abantu nemuli ekitonotono nene musavinga future yammwe kubanga nkya tomanyi gye runi tomanyi lwankya okyali mwana muto olina emyaka abiri mu esatu muli kumanya g'abantu mugavuluka bannayuganda ebyo bye byange naye mbasaba musonde sente twabawo omuntu yenna akubuzaabuza nkugambye ne beziba tezigenda kulumbye zisonde nza kugamba nasonze dda ate nkya sonda nasonze dda ate nga nkya sonda si kugamba bigambo nti ngamba gwe weyonze sawadde nze ndi example nawaddeyo dda nawaddeyo dda kankulaga oyinza okuza ndi mukulimba nawaddeyo dda nawaddeyo dda isiti yiyo nawaddeyo dda na wadeo dali siti hiyo. Wayo. Siri mkugamba. Tigoweyo ze sina wayo. Wayo senti tunuobu lambu wa Muganda wafe. Obazi genzo warumbie. Obazi genzo mchibina kudukaza chibino. Mbagami nte chibina chaba na Uganda. Techirina bajeti ya anja ulo kufamu state ya use chimiri zao. Gwenange fetu chimiri zao chitambu. Zemi limo chitambu ze situ wago. Nze nawe. Teri mulala. Kino si kibiina kya gavumenti ya Museveni. Ebibiina ebiriwo byonna byonna gavumenti ya Museveni ye yabiteekawo. Mu 2005, gavumenti ya Museveni yawandiisa ebibiina ebisukka mu asatu. Nga baleeta multi-party system politics. We baleetera ebibiina ebingi, Museveni ya sponsoring ebibiina ebingi, n'ekino ekya NUP mwekyali. Bawandiisa ebibiina bingi. Ebibiina ebisinga obungi byolaba mu Uganda byonna byonna asati za mwami Museveni. Era ekyo tukimanyi. Tewali atakimanyi. Oweekitiibwa Kyagulanyi abagamba. Weyari ya galo kwe simbao mkana akaru waka wede. Ngabamu ni mesezo kufune chibina nga people power baju wandisa dange chibina chigabo buyambi. Yagenda mkachuko kebio kulonda awandise nu people power nge chibina. Na asanga ngabachi wandisa da. Watuka ngabachi wandisa da. Yagenda mu DP afune kadi ye simbao kukadi. Eya DP nga presidenti. Museveni yakubira DP na FDC na abagamba Kyagulanyi nti mumukiriza kwe simbao. Era ne bakola Museveni Kyagambye. Na ita wansimu nkukutu nafune chibina cha nubi. Awojawo information iki kino ekibiina kya bannayuganda no one can influence it no one can infiltrate it the top leadership the president of this party is a president of Ugandans ukama bawumukisa mubere bulungi baganda bange naye muweyo tewabawo omuntu yenna akubuzaabuza nti sente musonda za Kyagulanyi Kyagulanyi temina kyemusobola muwa temina kyemusobola muwa temusobola tena kyemusobola muwa ekyo nkubuli amazima Unu mwana ya kiru kula. Nkugambi afune mitwalo ja dola atano. Nkatana cha asinze. Ngabazi mwerede ku blandi. Bobby Wine. Blandi. Bobby Wine is a security. Jasinga yeri neba mwe mitwalo atano ja dola. Kati omuntu akugamba mwe mitwalo musanvu ne mu lukumi. Mbuzali mukujamba na Uganda mba yagala baba. Echo nachete chitunda. Mpozi la chitunda eri abadongo. Nera tujja birwanisa kubanga ejo je mirimo jafe tetujja kukiriza muntu enabu zabu zabantu tetujja kukiriza
mukama bankumire mbere bulungi baganda bange mbagala nnyo ku mutima mwe bali kubera ko mwe bali kushiyalinga katambi mwe bali kala ikinga musonde bambi bo chagulanyi ono mwana bwava ku interneti lumbuye bwadene lwaki nti kuno ko bazibulira tv bye balimba wali bakasukubye babagamba ba ibulake mukasabye babagamba buno bufaruku bye babagamba lumbuye yabijjawo ya batereza ya jane gwe mubuza nti teacher tubulire kucha NBS okugamba bweti teacher tubulire kucha NTV postinga bino lwaki bilibe ba postinga state ye bakubire simulumbuye ye final answer gwe mubuza na ababulira wano bwatadda baganda bange bagenda batunda nadala mu abana abataba kula eno government ye bafugide ku misinformation propaganda kubabuza abuza lwaki baba feedinga muche baagala mumanye kugambye constitution ya Uganda balagira okutranslatinga constitution mu article 4 buli muntu asoma manya amanyige na yeye omuntu asoma na hapa mu P1 paka university ngataina wa the article 3 kuzamanyi mu mutwe kanoko nakali kazanyu kukabala bino bye naba bikora bagenderede tebaagala obiko kyomanya lwaki bona amanyo ja kumanya amanyigo ye constitution ye kulaga amanyigo wegali nete bayinza kukiriza jimanya baku concentrate nza kutani kati kalaka takumanya bibozi bya badi bulaka ya chaye bawe ebyo bye mubako opostinga kuno message yenchu kachuka nefuna like 5 bo postinga badi bulaka ngawe muloyonga mumu 1k like ebyo bye baagala kubanga baba kuzaba tukali chaye yo bine biba yambe nsia mumwe nule muve mu buddu mulekirwa okufuga bwe muti ebyo bete mu byagala lwaki nti ye culture je bazema bazimba mu echo okuro fidingira ko kiri boche baagala system iyo nabaji wamba bayingira makanisa gabalokore bayingira muzikiti bayingira mu industry yabayimbi abayimbi kati baba abayimbi kati balinga gundi baba controlling anga remote buli chimu bachiingiramu na ye message ntufu mujija kuno wanowe challenging ira abalimba museveni bakozesa fetu baba laganti ono mukozi twabagamba Rumbi yavayo na abagama tuyo yomwana tamane mirundi. Mukoze handola weye amu. Da! Mwaka guwede. Katichiche mulaba. Akuba chagula nyingu gamba. Tamu manjina ko. Nenga abadenga ya tugamba. Ntono. Mukwano. How can you betray a friend? Ata kufuma angakata inachi ya liyakoze. Wala biku video ya tamane mirundi ya gireja kuzemu chagula nyingu. Osobo nukukiza ntono mana ya gama chagula nyingu ze family friend. Nebaba firwa ya soka kurumbe. Osobo nukikiriza. Gendu labi video jategira chegamba. These people wababa sasulabela bida. Can you believe that Chagulanyi Ssentamu is a friend to Tamale Mirundi's family? He has been a very close friend to this family. Onumana ibamu kubajuzi nibamu tekeri viagama tibamu kubanzi. Sikiri zanti ibamu kubabu kwari muzanyo. Chagulanyi ya wandike baruwa na juwandike na ambasada mulamba. Na wandika ku embassy. Chagulanyi ya bera wonyo kuruwa mulambu umwane. Ne gendu labi video za koze. Ngeri jamu uto demu. Bino fetu biba gamba. Nenga bari baba gamba da. Ntibano bakozi. Bari baba gamba da. Bino rumbuye ya soko biba gamba. Nto yomana handura wei ham. Ya muwe senti. Ya janga ambega. Ya tuka shira chine chintu wa chivemu. Yali ya biogera da. Ani ya aliji kugambi. Fetu ayambula chimbugwe la hivu. Ngatani so kuvuga. Juzi ya bada wana chimbugwe la hivu. Ngawana UN. Ngane mu comment mulimu wa bagamba UN yesinga. Yeso volo kuja onupu. UN. Kumbe chimbugwe ya limu fake account ya postinga. Wagira UN. Pina bariba iba gamba. Tibano bagala kuja onupu. Batekewe chibine chawe. Batandike situa gimpia. Kumbe situa kwa ya gavu ya state. Tewali agenda kugamba bitufu. Ogina jidja kuno ku Facebook. Omu agendo kubu sayerumbie. Contribute your money to save our brother to come back. And we run the struggle together. Thank you very much. I love you so much.